Living legacy eri kuki mushutinga oba temunnaba shootinga oba mukyayagala abazanyi abazanyi katwakendeeza tuli mu preparations za kushootinga kati. Okay. Twabafuna era bawuliriza bajja actually twafunako ku YouTube kuno omwana mulungi nnyo yakulira mu America eyo wa mu America babeerako agenda kuzanyira Bob abantu babeerako aba America abebweru abamanyi ebintu naye omwana yagamba nti bye twogera byamukaka okujja kulwokubanga birireetinga ku bulamu obutuufu kale kitegeeza programu eno n'abantu beekwatako bananga be South Africa Cape Town abata abamu tebalutegeera abalumanye banange ninjani bantu abasekaya ndikola ape Uganda ndiazama so weyagala njegezaako kitegeeza legacy ebeera mu family legacy is part of family kubanga legacy you need a team and the best team at least is your family. Kakati munange bwetuba tuzimba legacy yeera kyetaagisa okugabana ebintu oba tubirekewo bibeere nga bikola ki tuzimbire okwo mpalalana okugabana bwendowooza yeri etya ku ngabana y'ebintu omuntu afudde ate simanyi lwaki bakiteeka nnyo ku basajja bapimira nnyo ku basajja taata bwafa tugabane kituufu kakati neyanzanyi banaye batumiddeko mwena abatulaba n'abawandiika gundi messages gundi abakola gundi comments mwebale nnyo n'abo abaddamu abatategedde namwe mwebale n'abalala abatakomenti nga ne mulabulabi waliwo abalaba n'asirika gyali ye n'akola analysis ye mwebale nnyo kati kusinza ku kintu ky'obuuzizza mu buntu waliyo amateeka ng'oggyeko Uganda genda ndirowooza nti gali standard agensi yonna amateeka ago omanye ebintu yafe wano mu Uganda ebintu ebimu bijja neweebuuza kize kitya naye nga bw'otunda ensi yonna buli kimu bakikwatako era ne wano ebyo ebyali mu nsi yonna bye byaliwo okuva edda n'edda nti edda era batunuliranga nnyo ekisooka omukyalo omufumbo ow'empeta ne batunuulira nnyo ekiraamo ky'omusajja kuba gwe administrator general ndowooza oyinza obutategeera nnyo decision yange lwaki ekino kikoze ki bwentyo kulwokuba nze abantu bange mbamba manyi oba okitegedde okujjako nebweru administrator general akola naye nga balabye nti nno at least tewaleka kiraamo ate tolina mukazi mufumbo naye obanga olina omukazi omufumbo ebweru ebisinga byonna babuuza mukyalo oyo teri asalawo kyo kiba automatic nti omukyala yasalawo okubiddako era nze mukyala wange girlfriend wange yeesiimye nnyo kuba nakimanya nti wano bibaamu akavuyo ninga nti kampuni zange zonna mu registrar of companies abanga shareholder ye nemba nga muprotectinze nti etteeka lino lijja mukwatira mukana akasigaddewo naye nga ye kuba abakazi bakola kinene nnyo mu kubuildinga legacy nga bwe twatandika wali okitegedde ekirala ekyokugabana ngaera bwogambye lwaki tugabana kituufu lwaki tugabana babigabana wano mu Uganda kulwokubanga system bwe yali etandikwa teyali ku mulamwa mutuufu oli azimba legacy naye nga tasetinze bulungi nekitambula abantu ne bakimanya naye nga takisetinze bulungi okitegedde nti ebintu bino wadde bya family bibeeteko okubeera mu paperwork mwami n'omusajja omwami n'omukyala n'abaana buli kimu kiteeka okubeera mu paperwork nga muzimbye kampani obanga ebintu bya muntu mukola anti era kampani ngamba tuguze akataka egundi tuzimbe akayumba yimbe okuzimba kw'abapangisa ago maka naye tuli ku building legacy mbyenfuna okitegedde bana maye legacy etandikire nti Faluko oba oli mutabani wange benkuwa omulimu oba nenkuwa contract mu kampuni ya family eteeka okuspecifyinga gwani mu byemirimu okola ngaani ofuna omusaala sente mmeka era bw'oba osobye okoze kino ekintu tusobola okukugoba tusobola okususpendinga tusobola okukola ki kati nga tukivuga mu principle y'ebitabo nga bwe birina okukola ki okutambula wabula advantage tuba tulina nti tusobola kukola ki kubba kulwokuba olimu kali akaataata oba bino byaffe kati okubbako kuba kutono okusinga oli ow'ebweru naye tekyawukana nnyo n'omuntu yakozesezza omuntu wawa
owebweru okitegeera kakati okugamba nti nno 20% simanyi naye nze kyemmanyi mu tteeka ne wano mu Uganda bekyandibadde lwakuba tebabigendamu ebintu ebyo afuna mukazi ng'abeera naye ng'afa nga batandika okukayana afuna mukazi ng'abeera naye wabula tebateesa ku nkola gye bagenda kufumbiriganwamu batya tuyinza okugamba nti nze kyandibadde ndowooza tuyinza okugamba nti ozze n'ebibyo nzize n'ebyange mu bufumbo buno tujja kugabanako ebyo byokka byetukoze nga tuli babiri eri teeka gye riri mu nsi yonna mu Uganda simanyi nzize n'ebyange nga mbeewaffe bino bye najja nabyo ne bino byozze nabyo nti tebikola ki waliyo etteeka lisobola okuteesa endagaano gye tukola nga tugenda okutandika obufumbo nti byozze nabyo bibyo byenzize nabyo byange okitegedde ekyo kye bayita out of community of property okitegedde nti tugabana bino byetukoze eki byetukoze ffenna kakati nobaga nti no in community of what of property nti bojja n'ebibyo nange nenzija ne unfortunately abakazi abannayuganda abasinga tebajja nakantu abasinga abamu bajja yetajja nakantu yabeera otakola agamba nina akabina nze bajja kumpasa naye nga bwoboze n'ebintu nenzija n'ebintu bigatta then netugabana singa abawo embeera nga yakugabana oba okitegeddeko neera wakati wonna wabawo okugabana yes wabawo okugabana kuba kati tuyinza okuba tulina kampany naye nga nze mutyaba mbadde n'ebyange ng'omuntu nga tuggyeko bino ebiri wano nti kati ebyo ebyange bye najja mu saving wange abadde zembadde nfuna betwandigabanye naye nga legacy eno esigadde ebiki ebiwamu kati gasimanyi bantu bebikola naye nga bekyagala mutyaba bakoze common lens ini yaabwe naye ng'omukazi pepa wakataliiko naye nga gwe abaddewo nga kyandikoleddwa kityo ekisooka mba nenya abakibaddemu kubanga kankubulire buli kyokola kyonna abakazi balekebwa nnyo ebbali ebiseera ebisinga kyendwa nti omuntu you have to do everything with love okitegedde nti wemba nga nkola ekintu ne love I have to consider my friend ate nno abantu nno tebamanyi ekigambo mukazi Katonda teyali musiru kuteekawo mukazi okitegeera nti omukazi ono nze n'omwana simukonsidalinga nnyo nsooka okukonsidalinga mukyala wange era nze tebakulimba nti omuliro gukwata munfune bubi munfune bulungi nze yenze omuliro bwe gukwata mu nyumba nga mulimu omwana n'omukyala nsooka kulwana kujjayo mukyala wange bwe mba sobola basitula mulundi gumu nsooka kujjayo ani sooka okiddemu nti senga omuliro guba gukutte mu nyumba nga mulimu omukyala n'omwana naye nga ku bonna nsobola kusooka kujjako omu nsooka kujjayo mukyala wange anti bwe mba nsobodde nga nkyalina obusobozi nensooka nzijayo mukazi wange nsonga ki nti omwana ono bw'anaakula agenda anyige mukyala we oba mwami we omukyala ono ye alina okukola ki okunyiga banamanyi nti omwana guba musaayigo omukazi azze n'omukazi guba musaayigo nago guba musaayigo ate gwe gusinga nkugambye nti nno omukyala ojjukira omukyala gwe nagamba yajjanjaba bbaawe emyaka 2 baana be bonna baali bafuna abalala be banyiga era nga gye basula ngono yamusulako buli lunaku okitegedde omwana wo bw'akula nga gwe tonnafuna mata asooka kuwa mukazi we gwe tuli wano gwali ofunye ekyokulya nosose wa muzeyi ng'akyaliwo era osooka wa mukyala wo n'abaana bo kitegeeza nti krisimansi nze okufuna ennyama abakyala b'abaana bange baba bamaze okukola ki ate omukyala kyonna kyakudde ne baba akudde kikuuli akireeta wani wange okitegeera ndowooza kati bwekityo bwe kitambula no tewaliwo zikoma the more education you become the more equipped you become wabula abamu bakitwala nti nno munnange ono atagenda ku nnyo ku lubaawo ye takola ki tamanyi
nekijjayo ku lubaawo nekugaa nti nga bwewambuuza nti oli wa A6 ono wa university alina bachelors otegedde nekugamba nti nyinza okweyigiriza ekintu nembeera expert mukyo nemba nga nina obumanyirivu mba nina education mu kintu ekyo okitegedde kakati kyobola South Africa abantu ababawamba baluwa ne babawa ne honorary degrees nga teyagenda mu kiraasi wali naye nga ye yayiye ekintu n'abeera kati yakitandika aba yakisomawa okitegedde Edward gundi the great Edward Edison yasomawa Edward Jenner yasomawa yayiye okugema yakozesa obwongo bwe n'alaba n'agira n'agattagana naganodda eno principle ekola okitegedde kati aba tali educated kati bwe bityo bibiri kakati gakitegeeza nti nno okozesa expertise oli gyasomye n'ogigatta ku bumanyirivu bwe nnina ne tugatta ne tukola ekintu nekifuuka kintu kirungi okugeza omukyala bw'asoma oba omwami bw'asoma ye ng'asomye amanya principles za behavior, how to market well, how to do things right, banking n'abanga abimanyi kati nze mbadde nkola product yange naye nga packaging yange si nnungi wadde product nnungi naye ng'omanyi obikola nga birungi kakati sente nga bwe nzifuna nziterekawa wansi wa kitanda kati oli aleeta education ne reform naga nti awali ekigambo kye bayita banka naga nti akutunda okusukka board okusukka ekyalo tukole packaging ennungi kibenge packaging ene appealing okitegedde kalwabe tukigaze nekikola kati awo wekikolera so tewali aba kasitoba ngo ina equipped with the knowledge and some understanding. That is very important. This knowledge that I have and what Farouk has, if we put it together, katika nkoye example, living legacy eno gyetwakoze mu butuufu is gonna take Uganda by storm, I'm telling you, by all means. Twatunulidde ebintu bingi, abantu balaba emmotoka ziyingira zifuluma, abantu baliri bajjudde balabyeko. Twagamba nti how do we get the best out of this? Nze nagamba Ningando, I have a cake, I have to get people with different expertise to always stake. Oshagede nti oli mulungi mu kamera tukuwadde stake. Goli mulungi wa mu kuwandiika. Nawandika story, naye ate script. Matovo Martin yagiwandika. He's a very good guy. He makes it beautiful. However much is my story, but I cannot tell it better than him. Obochagera. Nadda wali oga tusobola okuba nti buli omu aleeta kyalina kati that is an understanding osanga oli olaba ndi wano ne bali eri buli omu ali mu section ye okitegedde nandibadde kati olwo nze ndiwo gwe gundi kuba nze story yange okitegedde so I have an understanding that everybody is important mu equipment yakola ki gyalina okugatta ku ttafali lituzimba okitegedde kati bakyo bwe kiri so kindeeterera okuddayo okugamba ekigambo understanding mu business nga tuzimba legacy kuzimba legacy manyi business oyagala obigatta okufunamu gatta business n'obulamu obwa bulijjo kwa business eva mu bulamu bwaki bwa bulijjo okitegeera mutabani wange yaŋŋamba nti namugamba nti otuse mu senior 6 nti niyo ogenda kukola ki kyanze njagala nnyo okubeera lawyer yasoma bulungi actually ng'asobola n'okufuna gundi ya gavumenti asobola okusomera ku gavumenti ku bwereere yes nanga njagala kusoma bwa lawyer nemugamba nti do you understand that career nanga nti ate biki byogamba understand ngenda kusoma mbitegeere nemugamba no you don't understand tell me the concept because here we are looking for money you are looking for money now do you understand how are you going to get money in that as soon as you can at least nemugawo okuva ku 6 wano okufuna sente oga nti oli prominent lawyer ofunye sente baga nti musajja lawyer atudde you need 30 years from now nangamba yita ate nawe ate okiwanvuyiza nnyo nemugaa notona sina kiwanvuya nemubuuza do we have a law firm before you choose a career sooka onoonye ebintu ebityo okitegedde kale ngikyuzinze gye njagala si lwakuba nti obusobozi bwange mu kusoma gye buntwala nezi gye nkola ki gye njagala kati tulina law firm ffe nga ffe ffe mu famire yaffe kowe wangu oyinza okupanuwa nga biganye okukiyingiramu amangu
mutowo bwakubira esimu naga Faruku amasembe yo mugobe teekawo mutabani waffe kyangu okufunira omwana oyo omulimu okitegedde kuba mulina faamu yammwe okitegedde ne mubuza tulina lo faamu nti ne mugamba nti tulinayo kale bakwano baffe ba family friends naye nga balooya nga balina lo faamu nti ne mugamba nti kakati tulinayo tuli mu system tuli ba civil servants kwa nakyo kyanguwa bwebanga nga tulinamu batuli mu company eno corporate company eno baba ne balooya ne babeera nga balinamu oluganda awo nti ne mugamba kati if you don't have the connection it's gonna be so hard for you to penetrate so ne mutekamu anti osobola naye nti bw'obanga olina understanding kati oba otegedde nti ngenda kwemeza naye nina kuyita mu buzibu bungi okitegedde oba omanyi repercussion y'ekintu kyogenda okola ki kuba okitegedde bulungi okitegedde ne mugamba nti now look at it this way nze ndi mu properties real estate bw'otunuulira amayumba ago gonna gagenda kubeeramu amafumbiro naye amafumbiro mumanyi okitegedde nti efumbiro olikolera wiiki emu noba ng'olikoledde millioni 4 oba 5 depending on the house naye millioni 5 tosobola okubako ne millioni 10 ekyo kyetaaga kuba nti olina gwomanyi somewhere you are doing a good job simply okitegedde ate nga ne technical know-how ogirina kuba taatawo byakola okitegedde manyi embaawo weziva manyi boards weziva manyi emisumaali gyammeka kuviira ddala China bina bimanyi so there is an understanding of the job okitegedde understanding eyongera okugaziwamu nti abantu abamu bava mu meeting nga tafunye understanding na abamu banyigira abantu nga tafunye understanding n'ava mu family era nze kyansonyisa bataata bange ne bannyinaza baali bankyankalanje binasookera nasooka nembuuza nti taatawo nga yangoba waka mu siniya wano awo ne bwe bangoba bannoonyako kati ekyankukunula South Africa ngende mbaddemu bwe babayongera ne bansobya kyali kiki kitegeeza nze nalina obuzibu so I got an understanding bali ne manya tebalina buzibu they didn't want me close to them that time okitegeera ate nze nga mbeesibwako okitegedde nti understanding nza okozesa statement nojja nonkyalira nega Faruku ng'okedde okimye ekireero Faruku oyinza obutadda musajja Robert tanjagala sigambye sikwagala kyekyo kirala naye nkubuuziza okimye ekireero watyanga Faruku obadde n'ekizibu eri obalandiro lyakugoba oba omwana mulwadde nga ninawo sente zeninawo naye nga ngenda zigulamu something luxurious oba okitegedde nga wemba sikiguze tewabawo kikyuka kati olw'okuba nti okukubuuza nga wakatuuka bwe neewunguddemu awo ng'okyanyacyanyi nengenda nensasula omusajja okitegedde ogenda okwennyula ombuulira ekikuleese nga sente nazikoze eki nazifulumizza dda tola nti oba olwozinze understanding so nti bwembanga nsobola okutegeera nti kino kibuuzo Masemba mbuuzizza ozze okedde leero naye kiki ekikukeezezza nti Masemba nzize kubuuzaako ansangizeemu nobody is offended okitegedde nti why ninamu ekizibu kyekinkeezezza nsooka tukigaayagaayaamu nsooka tunywa kacyayi ninga ze butukoze eki abazungu ekintu ekyo bakiyina era babeera ebweru mu America bekiba bakimanyi nti I ask you how many days are going to stay so wemba nkola budget wano wokibuuza omuntu agamba olina olugezigezi bwava ebweru olina olugezigezi biki naye ng'omuntu akubuuza kirisiiba nziramu answer that is just simply what a question era balooya bakozesa nnyo understanding eyo ne bawininga emisango kuba bakimanyi nti abantu bano this person doesn't have an understanding nkeera kumakya ntudda mu kooti naye nkutunuulira bwe nti naye ntandika okubuuza ebibuuzo ebitalireetinga ku musango nkuteekamu emotional torture confusion oba okitegedde kati wemmala mutunulire omusango okutambula muyinza okulowooza omusajja ono ayogera nnyo wala omusango guli ku TV right now ogogoyo omusajja Floyd
Floyd oguli mu America nti black gold gwe batta saawa eno babuuza omuntu nga wa kamera ne bamubuuza ebintu bitali leeti nga ebijja ku bulamu bwe biki kati lawyer bw'agenda ati n'akubuuza emirundi 2-3 n'otandika okuvaako ku lw'okuba you don't have an understanding you become to be emotional n'aga nti kakati now this guy is mad he cannot give evidence kati n'otandika okuliyakitinga kuba tomanyi oli intention ye n'otandika okuliyakitinga okuprovinga nti oli mulalu and the more you react is the more mad you become and the more crazy you behave okitegeera oluvamu nga jaji agamba atya nti oyo ki okitegeera kakati understanding we tugijja mu bulamu bwa bulijjo tugize mu business nga bwabuuzizza okiraba nti you have to understand the job you are doing and by understanding it oyina kutandika nga benaga nti owasa omukyala bw'omala okuwasa omukyala oyo nga tonamufuula nti ono mukyala wange mutegeere get a proper understanding of that person anyiigirawa wo waakoma okulizoninga muyambirako wa bwe waba akumuppa bamuyitawa oba okitegeera nti bw'aba nga ssente benzireta yazikwata bumanyirivu ki bw'amanyi ku ssente famire yaabwe yali ebaddeko ku ssente bali bomoddeko miliyoni 5 oba 10 n'azitwala mu bbanka yaterekeddeko banne oba mu kibiina ssente does she have an understanding of how to handle money byonna bitegeere oba okitegeera kati oba okolagana n'omuntu nga tagenda kukusuula kuba oba omumanyi omuntu osobola omutegeera understanding ene esobola okubeerawo bw'oba nga oli ku mission tekikutwalira ddakiika nyingi kumanya mazima kooti emisango ekisalira myaka 10 okitegedde akawala ngo nze bwajjanga wano okitegedde waliwo omuwala yakyala wano naye ng'ali mu layini yakwagala kunjagala yanywa firiji eyo gyolabye enene n'agimalamu ekiro kimu ng'anywa biki natuuka bia natuuka n'enkoowa anyumya takutula ne mugabo waayi nze ngenze kukola ki webaka n'asigala nga kyaggulawo firiji can you imagine oba okitegedde omuwala ategeera oba omulenzi ategeera ng'olina ky'osoma omuntu yenna ategeera omufuna ku kantu katono nnyo tekitaaga binene nnyo kati abakyala munansonyiwa kwe muli kuno omusajja wabanga akuggulirawo emmotoka oluggi ne waba takusuubiza ssente naye nga bw'ogenda oba okwata ensaaga leeta kukwatireko leeta nkole ki kukwatireko n'akugulirawo oluggi n'oyingira n'akuwa ensawo n'oggalawo goba tolaba nti ono omusajja alabika ampa value daba mufere oyo kati omufere ayagala nnyo okwejaakajaaka anti era bweweekangawo awo ojja mugambayo akantu kisooka mpe ku ssimu yo adduke otegereze nakimanyira yiino eyange tebamu password tebeeramu ogira bugize oti lugalo nga yeekola ki kubanga nze I don't have nothing to hide otegedde kati bw'olaba nti ekyo kyeka nti yes ayinza okuba omufere si ekyogambye kituufu ayinza okuba omukazi oba omusajja nga mufere naye nkugambye ku buntu butono osobola okumanya omuntu obanga ye mission yo nga gwe mission oze njagala muntu ono naye kamutege bwemuba mutambula muba mwogereyogereyo ekintu kati olaba omutakwagala nze kikyo nkimanyi abakazi nababuulinganga nnyo nga ayinza okugamba waliwo yambuuza where do you work ne mugamba are you crazy don't ask me those stupid questions are you here to know where I'm working or you love me rude like that oba kitegedde kati atakwagala gamba ontajja kukola ki nali nnoonya njagala kuba gwoyagala oyinza omutyakangamu nasigala gawaiki alabika takola ki takyagadde oba okitegedde ogoba ku mission yakunoonya muntu okiraba so you have to understand that person omufiro oli omulaba mu bufunzi so ne muba mukagondi muka out osobola omulabira ku byokulyawo nnyo kubanga ekisooka omuntu akubalirira tasobola kusaba byatagenda kulya kumalawo tobalaba tofunangako omuntu n'alyako katonda n'akwata tisho n'agisula mu mmere omulala agamba bane bampakingereko emmere yange eno niye omulala agira ati n'asula mu mmere ngolaba emmere ayonoonye nnyo noone oye batakubaliridde bugundi butisho n'abusula bamala okulya naya soviet awo n'agisula mu mmere mbalaba ne wano ku common lens
otegedde ng'asaba ebintu bya bbeeyi nnyo n'asaba ne byatalyanga akola okubanga afunye omusajja yeesobola that night oyo aba takubaliridde kati omulimu gwo omaze okugutegeera noyagala kumanya okumanyi gwokola oyagala funa gwogenda okukolagana naye kuba abaana bano mugenda obateekamu understanding eyo otegedde ba abaana kyobateekamu kyobayinjiniramu nga batandisa okutegeera kigo kyebakalica otegedde kakati then olina okubeereramu ddala ng'ofuna omuntu ate naye muyigiriza ayinza okuba nga ye bambi talina that understanding omaze omufuna kati naawe mulage beera honest otegedde beera honest kati omala okuunderstanding apply love commoneness in eri wano webajja ku entebe kafo kalungi nnyo era nga bemukalaba mu background awo tewali nsowera tewali biyenge tewali kerere lwakuba kati bazimba twongerako apartment endala kyobola walimu obukoonakona naye nga osowera wansi